Mutya basebo ne banyabo abantu basabasajja kabaka tubaaniriza ku programu yaffe zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda. Ndi Kaddu Mukasasozi musajja wa kabaka ow'edda nga bulijjo buli lwa mukaaga ssaawa 4 kutuuka ssaawa 6 ez'omutuntu tuba tuguse ne programu eno mwe tukubaganyiza ebirowoozo ku biri mu ggwanga ebitukwatako ne tugattako eddoboozi lyaffe oba ennaku zino liyite toffaali abavunaanyizibwa okussa mu nkola ne bassaamu bye balaba ebirungi ne babigattako naffe bye tulabye ebirungi ne twebaza ate bye tulabanga ebitasaanidde bannange bembeera nabo ne bakubaganya ebirowoozo ne bawabula. Kansooke gamba nti ayi Ssaabasajja gwatusinze twakuumye bubi musajjawo Alimari Kamari Mukwano yajulukuse mu bulamu bw'ensi. Abadde nannyini w'amakampuni aga Mukwano Group of Companies. Mukwano mu Buganda buli ekibaddewo tewali lwatumirwa mwana oba mikolo gy'amatikkirwa oba gy'amazaalibwa oba mukolo ki mu Buganda Mukwano abadde talutumirwa mwana bw'atyo Ssaabasajja gwatusinze twakuumye bubi. Nga nvuddeeyo kambakuliseeyo ababadde e Bugerere nagenze n'entunuulira ekyabadde e Bugerere ngamba oba ebya 29 byabeererawo ki nga simanyi kwe byava bwe natunuulidde abantu b'e Bugerere embeera gye baabaddemu ng'Omutanda atuuse. Ate era kankuliseeyo bannamasaka n'okubayozaayoza okufuna omwepisikoopi omujja. Mwebale nnyo, mwebale kusaba naye katumusabire Mukama mukwatireko atambuze bulungi emirimu gy'essaza eryo. Bingi ebibadde mu ggwanga siyinza bimalayo. Bannaffe abafiiriddwako abantu baabwe kitalo nnyo Mukama bagumye. Muganda wange James Mukasagalabuzi kitalo nnyo ekyamaama n'abafamire ya Hamu emukono mwenna kitalo nnyo ekya mukadde waffe maama waffe Esther olwaleero lwe tumugalamize na suuti ssaawa 10. Ate ne mutabani wange Dani Kayiwa naawe kitalo nnyo ekya mukadde waffe siyinza bamalayo n'abalala mwenna abafiiriddwa Mukama abagumye mu kiseera kino kye mulimu. Bingi ebibadde mu wiiki naye siyinza bimalayo. Kimu bibiri bye njagala njogereko tugende mangu mu maaso obudde nga tebunnaba nabo kunzingako. Mu bibadde mu wiiki siyinza ebimu byebyo mbyogedde. Ettemu lyeyongedde n'obubbi byeyongedde. Bino n'obubbi nga bulimu n'abakuumaddembe ate kati ekirabiseewo. Mu Ethiopia bodaboda baziweze mu kibuga ekikulu nga kyefaananyirizaako nga wano ettemu n'obubbi bibadde bikozesebwa nnyo bodaboda. Kati mu kibuga ekikulu mu Addis Ababa tewakyalabikayo bodaboda. Oda yafulumye. Ne President Museveni ne President Kagame basisinkanye mu Angola okubaako bye boogera ku bikwata ku mawanga gano. Tekiwa ssanyu okulaba nti Mr. President olwaleero bw'aba ayagala okwogera ne President wa Rwanda balina kugenda mu Angola gye basisinkanira. IGP Ochola yafulumiza etteeka eppya omupoliisi yenna akukolako effujjo kati omuwaabiranga ye. Luli kibadde owaabira gavumenti tezatonejjeno n'ekitongole kya poliisi nga yalina okuwa. Naye olwaleero kaŋŋambe nti omupoliisi nti yaani nti ye Henry Mubiru akukutta akukubye oba akukozeeko ebikolobero. Ngeza kubanga bennina wano nnyinza okwogera erinnya eryali eyo n'onyiiga oba nti omupoliisi ekiti kya muwogo ono nakkolako ebikolobero oba ye Kawooya nakkolako oba ye Aisha Sanyulya Museveni ng'omupoliisi oyo akozeeko ebikolobero kaabe nti ye Damali Kibirige omutwalanga ye. Ochola yagambye bajja kuvunaana nga ggwe era oliwa nga ggwe omuntu poliisi tekutuma nga kukola ebyo. DP Block n'ebyayo mu biwulire ebiriyo. Kamiliyoni yeegasse ku DP. Kamiliyoni ayagala bwa Lord Mayor. Ate DP Block ekolagana ne People Power. Ate People Power naye eyina owaayo ayogera bwa ate ne Besigye People's Government ayina obwa Lord Mayor nagenza okulira ne General Tumukunde. N'abalala bakyajja n'enyakaana gyali Ragadi simanyi eyo na Honorable Simbu abuuza ku bantu tugende maaso. Neyanziza nnyo Mukulu Kaddu Mukasa
abatulaba mwenna mbalamusizza nembebaza emirimu gye mutuusizzaako engalo nenamusa ne bannange bendi nabo ku ppano omulangira Wasajja mukulu Saddam naawe atutwala mu programu eno njagala okulamusa ku bannange bonna abansanga mu kibuga ne babatumira ne babeebaza ku lunaku lwokutaano nasanga omusajja Musoga weeyiganga bamuyita Wakabi yafukamira n'ekukkuba nga Christ the King n'atwebaza nti mwebale nnyo ebigabo bye twogera ku BBS bizimba eggwanga. Amina. Mukulu Kaddu Mukasa akkiriza mu kubuuza mpiseewo akantu kamu eri bannange ab'NRM. Bwe tujja wano twali wano luli ne twogera ku pulogulaamu ey'enguzi kati waliwo ababedde abanene ennaku ezo twasinkanako ewantu gye tubeera eyo mu byaffe kati abanene nga basatu ne banziza ebbali kati yonalebo bwe mwogera ku bintu ebyo ebyenguzi mwonoona ekibiina kati njagala mbabuulire ku mpewo kuba luli nagamba mmwe mwekka nga tuli bana kati njagala mbuulire n'abatulaba kuba ndowooza waliyo n'abalina endowooza efaanana ey'abaliwa ekibiina ky'NRM nze kyemmanyi tekiina kawaayiro mu ssemateeka waakyo kalagira ku lyanguzi. Mwabagirya nga mulowooza nti ffe tujja kuvuga amafuta gaffe tujje ku BBS TV ya Kabaka tuba protecting tubawolereze ekyo mulimba. Nze nga simbwa sigenda kuwolereza muli wanguzi kuba temutusasula kubawolereza. Mwe bwe muba mwagala mujje nammwe ku TV mutuule ku mpewo babalabe mwewolereze olw'okulya enguzi. Naye abalowooza nti bwe twogera ku kulya enguzi twonoona kibiina mu bwongo bwange n'omutwe gwange n'NRM gye mmanyi ebyenguzi byammwe ng'abaki ng'abantu si bya kibiina ky'NRM. N'olwekyo okutuzza ebbali mu bukuukuulu mutubuulire nga bye tulina okwogera ku TV mwe mubituwe nammwe emitwe gyammwe mugikole ki mugirete ku TV. Ssaabasajja yagiteekawo tewali gwe bagobako mujje mwogere munnyonnyola abantu gye mulira enguzi oba nnungi oba mbi mukitegeere okusinga lwe mudda ku ffe tujja kwogera ebiruma abantu oba by'NRM oba bigikosa oba tibigikosa kasita byanga binyiga ki nkyagadde nkaleete kubanga abakulu baatwala ettayimu nga bansomesa bwolina okwogera ku bikwata ku nguzi obutonoona kibiina ky'NRM naye nga ebyo byakumala biseera enguzi tujja jjo. Naye ndowooza okugatta ku ddoboozi lya Honorable Simbwa ndowooza enguzi si kintu kya NRM kubanga pulezidenti okubeera nti IG waali n'ayongerayo Kano Nakalema naye n'amugattako kwongera kulwanyisa babba ate nga waliwo n'ebitongole ebirala CID yisoosemu bonna bali mu mulimu ogwo okulwanyisa ekyo. Sisuubira nti ate oyinza okunenya Honorable Simbwa nti lwaki oyogedde ku kubba nga n'omukulembeze w'ekibiina era omukulembeze w'eggwanga abalwanyisa. Era bajjukize katono nnyo bajjukize bwe yali e Rwanda kati ogambye bali Angola naye bwe yali e Rwanda ng'embeera tennaba kusajjuka yayogera lwekyere ku TV z'ensi yonna n'agamba nti ewange e Uganda nkulembera ababbi ekitegeeza ne pulezidenti akola ki abamanyi kyava abalwanyisa. Mukulu Saddam buuza ku bantu abatulaba nange mbalamusizza. Nange njagala kwebaza abatulaba nabadde wa Kiseka market eyo nga mmanyi nti wendi teri ammanyi kakati nagenza okulaba nga abantu bakuŋŋaana bati tubalaba ku TV tubalaba kakati njagala kubeebaza era nkakasa nti batulaba. Naye kiri kyogambye lwaki wabadde weerimba? Nabadde neerimba tebakumanyi wazeggolo kakati njagalira okwebaza wali omwannyinaze wa Hayat supermarket awo ekavulaawo aterako abeekavulaawo ne balaba siyinza butamwebaza. Naye Honorable mu ngeri y'enjawulo njagala kwebaza Kiruddu Hospital. Njagala kwebaza Kiruddu Hospital. Maama wange yagwa bwagwa stroke neyagala okumukuba amagumba gano ne balowooza nti gaawukanye
kakati ne bamutwala mu ddwaliro naye bansindika ekiruddu bwe bansindika ekiruddu nalowooza nti bamusindise kufa kubanga ebigambo bye mbadde mpulira ekiruddu nga toyinza nakulowooza nti ddwaliro nagenza okutuuka mu ddwaliro liri nagambye oba neebaze gavumenti for the first time oba neebaze management ya ddwaliro lya kiruddu kubanga nagenza okutuuka ku reception wokka nga omanya bumanya nti otuuse mu ddwaliro ku emergency awo abantu abakinye omulwadde kanteseemu ku ekyo weebaze bombi gavumenti ne management kuba ewaffe Mityana amaziga agaliyo gavumenti yazimba eddwaliro eppya n'ebikozesebwa ebimu weebiri naye abantu bafiira mu ddwaliro nga batuuse ng'abalina okukola bonna badduse tebaliba ne bagamba bw'otompa bwezi tisikwata ndowooza gavumenti kansooke njiwe credit kubanga natuta omutawaana n'ennambula n'okulambula mu ddwaliro eryo n'ensanga nga bataddemu facilities empya bataddemu ebyuma gye bagiyita city scan ya $1.5 million nga bagitaddemu mpya nga otunula ku laabu ng'otunula ku ki kakati ate neebaze management kubanga nze dokita akulira eddwaliro eryo nabadde simumanyi bangaye ye Dr. Kabugo naye Dr. Charles Kabugo nasanze nga ate ye kennyini yali mu kugamba buli ward ng'alinga ye ali ku kasanvu akola n'obuyonjo bwennyini bw'osanga mu ddwaliro ly'ekiruddu bagambanga nti wawunya simanyi oba kyekyali kiwunya oba baakijjawo kyembadde ngenda okubuuza nti terikyawunya eddwaliro so njagala kwebaza dokita oyo waliwo ne Dr. Kibirige so njagala kubebaza nti nagenza okujjayo maama wange ng'obulamu bukomyewo naye natuuse eno wansi ate nentuuka ne gundi mu private gye natute maama wange kuba bamusookesezza eno wansi so eddwaliro eryo lirina image nene era senga nga bakola amalwaliro gonna ne gafaanana nga kiruddu bwe namulabye ndowooza nti health sector ejja kuba nga erina weetu tweyanziza nenzeko owasajja mpoze eddwaliro eryo okoona ku Dr. Charles Kabugo ndowooza famire eyo balina calling Dr. Charles Kabugo bataata be kwe kwali Professor Sali owa Mariandi na bamujjukira kwe kwali Professor Mugerwa eyakafwajuzi line yonna kakati tekyewuunyisa omulangira wasajja naye jjukira singo erumbye esseso olwaleero dakiika emu tugende abantu bakatonda abatulaba n'abatuwuliriza ekyatuuse ku bafaanana singa essese kyekigenda okutuuka ku singa olwaleero essese mukama yeebazibwe nze mulangira wasajja nva mu bbendobendo ly'ebizinga bya Ssaabasajja eby'essese kweba ye mukama wange mbalamusizzaako nnyo nkulisaayo bonna bwe twatambudde bwe twabadde ne pulezidenti ng'akubiriza abantu okukola mu bitundu by'e Bugisu Bukedi Busoga nalabye bamwambazza ebijolobero byeyo ebyabagisu naye ekintu kimu buli omu ayogedde ku ngeri BBS gyefuuse ensonga twala omukisa guno okwebaza ow'ekitiibwa abagikulira ne mwami Kaddu Mukasa Jorome agikubiriza bwe nabadde nali Tororo nensisinkana ow'ekitiibwa Tieng Ado omukulembeze w'ennono ow'ettoro ow'abacapadora ali Tororo yaŋŋambye ebigambo mulangira nkulaba ku BBS nenfuna omukisa ogumwaniriza ekyokubiri omuzeeyi n'atumira Kaddu Mukasa naŋŋamba ondabira n'abalangira b'e Buganda naye kye nasinza okukootingamu nti nkulaba ku ki ku BBS bwe natambudde nabadde n'omukuuka ye mukulembeze w'Abamasaaba amuyite olulimi olwange mugaye nti yandibadde nga kabaka w'Abagisu yaŋŋambye BBS terefayina ekisooka etumbudde Mwanyi Bugisu ne Bukedi bo bagamba be balina emmwanyi ezisinga okuva mu Kawawooma mu bbendobendo eryo ne Kenya okuliraana naye nga beebaza BBS nti be bamu ku bapakozi obulungi nga mmaliriza nkompaniya ow'Ebugwere ne n'obwakyabazinga b'e Busoga batumidde nnyo Buganda era bali wamu naffe okuyita mu BBS n'ekisembayo nti waliwo abasimba motors
bawadde pikipiki 10 ekibiina ky'NRM mbu kiyambe okukubiriza abantu okukola n'okulima emmwanyi. Ne mbagamba emmwanyi bazirima Buganda. Ate bwe mwesiba eyo omukungu akulira Simba Motors n'angamba bw'obeera ku BBS bagambe ndi mweteefuteefu okukola n'okuyingira n'okuweereza ne Buganda. Amina. Ku nsonga zonna ezineetaagisa okukola naye. Ate na ku byokwerinda. Awo tujja kutuuka. Okay. Naye twebaza Katonda olw'ebyo byonna ebituukiddwako. Katuwuliziganye. Okay. Kansooka envendoza mukuumulamuko katono. Sawa zituuse? Oba okay, katusooka. Tugira twogera ku byesingo? Sese agenda kuba singo. Singo agenze sese okukola kyeyamukola akusinga eka ne mu kibira. Nga tugenda okutandika. Nina ensonga zandibadde nga 3 naye njagala nzifunze tukone ku nsonga 2. Olwaleero tugenda kutunula nnyo ku ludda olw'etteeka eppya erizze kulima emmwanyi. Katikkiro ku lwa Buganda abadde akulemberamu pulogulaamu gye bayita emmwanyi terimba. Emyaka ndowooza giweze nga3 Katikkiro ng'akulembeddemu ekiwenda kino. N'abeera nti tatuma butumi ye yeesitukira n'agenda yennyini n'agaba endokwa n'abakungu ba Ssaabasajja abalala. Ne gavumenti ewakati n'emuyambako kuba namulabye Masaka okutikkira omusumba Jjumba n'ayogererawo era n'agamba ne Jenosale yabaddewo n'amugamba nti Jenosale abajaasi bo be bamperekerako nga ŋŋenda ngaba emmwanyi. N'agamba nti naye ndi mweraliikirivu ku mmwanyi terimba okutandika etteeka ne minisita Sempijja yabaddewo ne vice president n'abagamba nti omukadde lwalaba ababe lwakaaba empewo n'abaganda etteeka limuleeta kulima emmwanyi liyinza okulemesa okulima emmwanyi. Jjukira embeera ebaddewo naddala mu kitundu ekya Buganda. Obwavu bukabibwa buli wamu naye kibadde kyogerwa. Kansabe ali mu byuma nga bw'olesa eddoboozi eryo bwe liba kweriri nneme mwogerera basooke bamuwulire mukama waffe ng'ayogera ku kigambo ky'emmwanyi. Sebo muzzukulu wa Kyaddondo toyise etteeka eriwaliriza abantu abalimi. Kati ng'eno gye tuli ewantante ewa nebusaana n'ogamba omuntu abeere layisinsi ey'okulima emmwanyi obanga amugamba nti lekerawo okulima emmwanyi. Ssaabasajja Kabaka ebbago baalikoze naye twalitiddemu era tulyogeddeko era n'omubaka yansuubiza nti ekyo bajja kukirwanako. Nkyogedde mukama wange otudde ku Namulondo bategeerere ddala obukulu bwakyo. Katikkiro yabadde akizzeemu eggulo Ssaabasajja bwe yabadde e Bugerere. Luli yayogerera mu kutikkira omusumba w'e Masaka ne Bugerere yakizzeemu kugaba layisinsi. Luli mubadde mumanyi gye tubeera bulijjo. Bw'olima n'olusuku nga bakugamba nti mu bitooke byo teekamu emmwanyi. Tezitta bitooke n'ebitooke tebitta mmwanyi. Naye kigenda kuvaawo ng'olina okufuna layisinsi okukkirizibwa okulima emmwanyi nga waliwo n'omuwendo gw'ebikolo by'emmwanyi by'oteekwa okuba nabyo. Bw'oba tobiina bwe bakusanga ng'olima emmwanyi nga tolina layisinsi ogenda kuvunaanibwa n'ebibonerezo byateereddwawo. Layisinsi etteeka Katikkiro bwe yamala okugamba minisita e Masaka lwali lwa 6 ku Tuesday minisita yaliwo e Masaka ne vice president naye ku Tuesday minisita ate n'alyanjula mu parliament. Kati lyagenze ku kye bayita committee stage. Honorable Simbu akitegera bulungi baga committee stage minisita bw'ayanjula bw'ati ensonga ebbago mu ddiiro kasita speaker alikkiriza ng'alisindika mu kakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga eyo bongera okulisunsula n'okutereeza okuggyamu ebitasaana n'okwongeramu ebibadde bibulamu. Awo kiba kiga nti kize mu palamenti. Kati ogwo gwe mukisa bannayuganda gwe mulina okwogera ebigambo bye mwagala bigende mu bbaga eryo nga terinafuuka tteeka ebiba bijjibwamu n'ebiba biteebwamu sinakindi okuligobera ddala ku siteegi eyo nga ligenze ku komiti ne likumawo nga ne baga nti ensi yaliganye. Gwe mukisa lwaki tulina okukyogerako olwaleero. Nja kusooka kuyitira wa mukuba byasibuuza ku bantu obadde tonnababuuzaako. Sobo omukwiza
mukulu Kadde Mukasa webale nnyo webali eddala n'okusooka okwetondera ekire ky'enkuba kirina bwe kinkwatirizza siri wa mbeera kukyekyo bagamba wambwa aludde nga n'ebigobero naye gwe toli wambwa kakati sebo mu ekyo kyonna enteekateeka bannakajjansi Town Council bakwebaza buli mulundi londeeta okubeerako ettaffaali lyengattako ebyo biba bigenda okuteesebwa n'okubaganyizibwako ebirowoozo olunaku lw'enkya esabbiiti eya 14 tulina omukulembeze w'eggwanga President General Yoweri Kaguta Museveni agenda kubeera ku St. Mark's Church Ssekiwunga mu busumba bw'ekitende Ssaabadinkoni bw'Entebbe mu bulabirizi bw'e Namirembe kale agenda kubeera ku kigambo ky'okugaziya ekkanisa St. Mark's Ssekiwunga ebaddewo kale meeya wa Kajjansi Town Council abakulembeze abakola emeruka 11 n'ebyalo 62 kibakakatako olunaku lw'enkya nga bwe mwategeeza ku Town Council Sisa okusobola okugenda mu maaso n'omukolo gw'olunaku olw'enkya ssebo. Ndowooza kankusaba ogera okomawo okubuuza ku bantu tumale okuva mu kuwummulamu tulyoke tugende butereevu mu puroguramu zimba ensi yo. Tukomyewo ku mpewo nga bwe nabasuubiza nabagaye tujja kuba n'ensonga bbiri. Tugenda kulirainga nnyo ku mmwanyi eziriko layisinsi, okulima emmwanyi nga ziriko layisinsi kiwayinodde ne Katikkiro ayogedde muwulidde. N'ekyokubiri tujja kukoonako ku insecurity obutali butebenkevu obweyongedde. Omanyi program bagita zimba ensi yo ng'otunula gye tuva ne gye tugenda. Toyinza kuzimba nsi ng'eno babatta, aba bodaboda babatta oba betta. N'olaba waliwo ku lw'Entebbe n'omukuumaddembe omu wa buyinja busatu ASP buyinja busatu Assistant Superintendent of Police nga ayina emmundu bataayiza omusajja bafuuse babbi nayo weebiri. Naye Honorable Simbwa katutandikire ku mmwanyi etteeka nga bwe lyazze olowooza abantu tebalowooze nti ekibiina kyo kirina ekigendererwa ekikusike kuba okuva edda nedda abantu balima emmwanyi ekibaddewo nti olina okukungula emmwanyi ezengedde ezikuze n'ozaanika ne zikala ng'ozaanika bulungi zibeere n'omutindo naye kati okutuuka nti n'okugisimba mu ttaka lyo gavumenti emala kuwa layisinsi kyekigendererwa. Waliwo abaakitabusa amangu nti kusiba bwavu ku bantu baagala balemesa Katikkiro kyabadde atandise mwe banaafuna ssente. Ekisookera ddala abantu betuweereza beetaaga okumanya ebintu by'emmwanyi zino. Nze bulijjo njogera etteeka ng'etteeka teryandibadde nga bbi. Etteeka mu bugazi bw'ekintu tteeka nti bw'olaba nga waliwo ekyetaagisa nga kyetaagisa ng'ate kiyamba abantu etteeka teryandibadde bbi. Kubanga etteeka ly'emmwanyi lyali libaddewo naye bw'otunuulira omusingi gw'etteeka ly'emmwanyi eryali libaddewo n'omusingi gw'etteeka ly'emmwanyi eppya erigenda okubaawo birina enjawulo. Bw'otunuulira omusingi gw'etteeka ekkadde eryali libaddewo kuba waliwo lino eribaddewo katikati erya 91 ndowooza lye lyaleetawo UCDA naye ate waliwo eryaliwo ekkadde eryagibwawo erya UCDA. Kati mu biseera ebyo etteeka lyali lizimbiddwa ku musingi gwa cooperatives. Kati ffenna tukkaanye kirabika kyali kikyamu okugyawo cooperatives kubanga cooperatives abantu bennyini abaakwatibwangako abalimi abasunsuzi abasuubuzi bebeekwatiranga mu kintu kyabwe. Bw'otunuulira lwali etteeka eppya erizze Honorable Sempijja lye yaleese lirimu ebintu nze nga 3 oba 4 ebyankanze. Ekisooka y'ennyingo 26 egamba etya? Nnyingo 26 egamba nti wajja kubeerawo okuwandiisa abalimi
b'emmwanyi mu Uganda yonna. Naye ng'ekimu ku bikufuula omulimi w'emmwanyi osobole okuwandiisibwa, ettaka lyo lisooka okubeera nga lyesoose kkeberebwa UCDA. Bw'emala oddikebera n'ekugamba nti no ttaka lya kulima mmwanyi, olwo nga balyoka bakuwandiika okubeera omulimi w'emmwanyi. Kati practically twogere mwenna mumanyi Uganda yaffe bwetambula. Abantu abagenda okukebera ettaka sibaliiwo, n'obusobozi obukebera ettaka tebuliiwo, kubanga ebyuma ebirikebera abakugu abayivu abakebera ettaka ba scientist be bayita ba soil scientists abakebera ettaka abo mu Uganda bwe tuba tubayina batono, kuba emirimu gyabwe tegibadde mingi. Kati bw'onoofunira abantu abo bagende bakebera ettaka ewaffe Ekikungwe Masaka, balyoke bakuwe certificate ey'okulima oba layisinsi ey'okulima emmwanyi, awo abamu emmwanyi bajja kuba bazivuddemu. Ate nga kigenda kufuuka kibonerezo okusanga bw'ogenda mu nnyingo eya 5 kigenda kufuuka kibonerezo mu tteeka lino eppya okulima emmwanyi nga toyina layisinsi. Era singa okwatibwako ng'olimu emmwanyi okusinziira mu nnyingo eya 5 ng'olima emmwanyi nga toyina layisinsi, ekibonerezo kyakusasula karensi ze bayita point 48. Kati kaddu mukaso osobola kuba buli karensi point emu abatulaba eyo y'emitwalo 2. Kati emitwalo 2 kubisa 48 oba okusibwa emyaka 2 oba byombi. Singa osangibwa ng'olima emmwanyi nga toyina layisinsi naye nga ate okufuna layisinsi osooka kuba nti ettaka lyo likebeddwa. Bogambye abakugu abalikebera Emityana mpozi tuyinayo omu Dr. Kurani Makayizi. Kati yagenda okebera Mityana Mubende n'ebitundu bye. Naye ate tatula Mityana yali nnyo best ekawande eyo Namulonge. Era abasinga bonna bali mu bitongole ebyo. So waliwo okutya nti bw'obanga olengera gye tuva nga tukati mukulu Sempijja atunuuliza gye tugenda, abantu abadde mu mwanya abamu bagenda kuzivaamu. Honorable Simbwa, omuntu alina kye yeebuuza ndowooza kati alaba ogamba nti okubeera n'emmwanyi ng'olina layisinsi. Okulima emmwanyi tekugenda kutandika lwaleero. Ettaka abantu balina emmwanyi emisiri n'emisiri n'abalina nga bwe nagambye mu bitooke byabwe alinamu ebikolo bye eby'emmwanyi nga 5 100 talina layisinsi. Tebakebera nga ttaka lye. Etteeka lino limulagira kukola kuzitema bamala okukebera ettaka. Kati oba bwe bakebera ettaka lino bamugaa terisaana nga bamugaa zisigule. Olina ozijjawo kubanga ettaka terisaana. Ate nga kondishoni mukulu kaddu mukasa kino sikyogera nti bw'aba waliwo etteeka lirina wano eppya agende mu nnyingo eyo eya 26 egamba nti emu ku kondishoni balina kondishoni ze balambisa emu ku kondishoni ekuweesa layisinsi bateeka okubanga ettaka balikoze eki balikebedde. Kakitegeeza bate bannalikebera tokkirizibwa kufuna layisinsi. Ate bwe batolina layisinsi nsonyiwa okuyingiramu awo olowooza liba terikoze ate kadda nnyuma akatakkirizibwa mu mateeka okulumba Simbwa ayina emmwanyi z'amaze nazo emyaka 3 okumugamba olwaleero nti tukebedde ettaka lyo terisaana mu mateeka si kye baba bakoze kubanga etteeka mu mateeka gwe terivunaana terikuvunaana nti lwaki wazisimba wabula likugamba nti zijjeewo komaawo toyongera mu maaso. Kati ekyampadde okutya ekyokubiri ekimpadde okutya kyekintu era akakwakkulizo akakwata ku ttaka. Gwe omulimi w'emmwanyi okuwa layisinsi ku ttaka kw'olimiranga si liryo nnyini ttaka ateeka okuwa konsenti nti ogenda kulimira ku ttaka ly'emmwanyi. Kati ow'ekibanja ng'ogenda kulima emmwanyi ku ttaka lya Simbwa, gavumenti okuwa layisinsi olime emmwanyi ku ttaka okwo nga si liryo, Simbwa nina okukonsentinga. Kati mukimanyi bulungi abatulaba nti bannyini ttaka baagala okugoba abantu ku ttaka lyabwe. Kati ate etteeka ligamba nti gwe agenda okulimako ettaka emmwanyi emini agenda okulimako emmwanyi ng'ettaka si liryo, genda ewa nnyini ttaka akuwe konsenti, ojje ne konsenti tukakase nti ogenda kulima ettaka ogenda kulima emmwanyi.
ku ttaka lya Simbwa. Kati waliwo obuzibu obukusike omuntu bw'alina okutunuulira singa nnyini ttaka agaana nga nze ku kibanja kyange mbaddeko n'emmwanyi zange kyekiddirira. Nnyini ttaka najja naga nti mujjukira edda mu myaka gy'abajjajjaffe waaliwo enkola egamba nti singa omuntu alimira ku ttaka lyo n'alimako ppamba oba n'alimako emiti egy'obuwangaazi n'emmwanyi nga mweziri ne zituuka ne zikula ne zisukka ebibala ebirala, ettaka bw'omuwaabira nti yeesenziza ku ttaka lyo oba tokyamusinga musango, kuba baakubuuzanga nti weyalimira emmwanyi n'eppamba ne bituuka wano wali olabawa. Kati olwaleero bagee nti guwe emmwanyi oli bw'atakuwa consent togenda kulima ki? Njagala ombuulire bameka abali mu byalo abalina ebibanja abatalina bwannannyini ku ttaka nga bannannyini ttaka abalina ebibanja by'emmwanyi okuli emmwanyi nga bannannyini ttaka baliredde okubakkiriza okulimirako emmwanyi. Ffe tulina nnyini ttaka ewaffe omu kubo ali Kampala kuba bayinza okutya kali nti bwe mukkiriza okulimako ettaka lyange abaali tutte. Kati ayo nakyo kinkanze nti abantu abalina ebibanja bagenda kuva mu bizinensi y'okulima emmwanyi kubanga bannyini ttaka tibagenda kubeera redde kuba walukusa olwo. Kati bannyini ttaka olukusa luyinza okulabikanga nti omuwadde ettaka. Kati bannyini abalimi b'emmwanyi abadde mu bizinensi balina okugivaamu. Okwo nako kutya okwo kwakusatu nasoose kwa layisinsi okw'ettaka n'okw'ekibonerezo. Kati then ne tugenda okutunuulira baani abagenda okumanejinga bizinensi y'emmwanyi. Awo wakulu bizinensi tutunuulira bizinensi omanyi bwe muba nga mumanejinga ekintu kyammwe mwaba kirimu kyanjawulo. Bw'otunuulira abagenda okumanejinga bizinensi y'emmwanyi munnange mukuba byasa abadde nnyo mu mmwanyi mu kuzirima ne mu kuzipromotinga. Bizinensi y'emmwanyi bw'odda emabega ebadde eraaningibwa bannyinizo. Nalina kojja wange ekirumba mukulu lukyamuzi Ken gy'aveeyo olowooza bannyinizo kuziddukanya tekyakoma ku cooperative zinga ziggaddwa. Kyenzijjako kyekyo kyennyini ekikulu nti bwe baba nga abagenda okuddukanya emmwanyi mu tteeka si be bannyini kuzirima si be bannyini kuzirabirira nga kati etteeka lireeseewo akabinja akapya akalondebwa obulondebwa ko kaddukanye ffe ge tukola obunyuunyuusi tobweyibaala kuba kati olwo mwabalima emmwanyi mu kitundu kyeyo ewammwe gye muva kangereza ewaffe ekikugu bagenda baleetera omuddukanya bayinza okuleeta wasajja omuvubi ne bamuleeta addukanya wasajja tukulonze gwe okulira ebyemmwanyi e Masaka ne bakuteekayo. Kati ekyo nekigenda kuleeta obuzibu kubanga bwasajja omuvubi interest gy'alina mu mmwanyi ye yakufunamu bufunyi so si yakutumbula bulimi. Luli mu cooperative balonda nga tulina kye bayita primary cooperative societies neziddako kati ng'abantu bagenda bakula okuva ku leve eno bwe badinnya ku leve endala naye nga basigala nti balimi baaki. So etteeka ly'emmwanyi lino nsaba nga bwe liyingidde ku committee level abalimi b'emmwanyi mugaane kusirika. Bwe munaasirika ne mubeera eyo nga timuvaayo kujja kwekubira nduulu mu kakiiko aka ka palamenti emmwanyi kiyinza okufuuka ekifumo oba olufumo mu Buganda wano. Njagala okumaliriza n'ensonga emu. Ebintu ebikolebwa bingi nnyo. Olwaleero bwe tuba byakubisaako misolo na bukwakkulizo bwakulemesa siraba ggwanga we ligendera mu maaso. Emmwanyi zino zireeta miliyoni $5 mu omwaka mu byenfuna by'eggwanga zino naye zireetebwa nga n'ow'emiti 2, 3, 4, 5 nga naye agasseeko. Kati abo bonna bagenda kukola ki? Be basinga obungi. Abo bonna bagenda kuva mu bulimi bwaki bw'emmwanyi. Kati emmwanyi sigalemu abo bokka abasobola okubeera n'ettaka eddene abalima zi square miles mwabadde bayimiridde ku ekonomi y'emmwanyi nga kwe mulya kwe mutunda endebe kuba kati mukulu kaddu mukasanze nnime emmwanyi tutunda kilo
embisi olwaleero nga tulonderera ya siringi 100 kati maama namwandu mukyalo ewaffe maama agenda mu faamu n'anogayo emmwanyi obusero 2 mu bukadde bwe n'afuna emitwalo gy'emeka kati abo baagala baveemu kubanga bo balima katono si balimi bannene tebalina zieka n'amaeka kati ekonome yaffe eya muntu wa Buganda ebadde etambulira ku musingi gw'emmwanyi egenda kufa abantu basigale momboze nga tebalina kye bakola tebalina mwe bafuna nsimbi eggwanga lisebengerere nja kukuddira ngenze butereevu wa muvubi kuba kyenvudde nsookawo mwana omusajja wa NRM yekyemani wa NRM Makindye East bangobye tebampise na mu lukiiko lwa president tebakwise nga 18 tebampise eyo byammwe bya mu nyumba basobola butakuyita noono wuuno yekayungirizibwa abagenda kumpewo ba NRM masekati wano wasajja olowooza kyavudde ku kikino naki kyotunulye kiyinza okuvaamu kuba kyenvudde nzija amangu ewuwo nasooka kulaba mu byennyanja kiringa gye kyasookera ne tutakitunuulira bwe tutyo ne tulaba ng'ekya bulijjo nti bagenze baganye buganyi kuvuba nvuba mbi naye bw'owulira abakaaba oli akugamba nti mbeera emmotoka bagikwata ng'ebyennyanja byonna bikulu ne babikuggyako ne babitwala emmotoka ne bagitwala ne bagiggalira mu barracks ekiringa etteeka lyo teryajja officially kuyita mu palamenti ery'ebinazi gye riri wali etteeka ku binazi ani ateeka obirima teriyo license ku byennyanja kuliko license ekyali baddenga license yo yayina ettaka bw'oba n'ettaka nga liryo ng'olima ebinazi osooka noddira ekyapa n'okiwa abakulira okulima ebinazi ne bakuwa ensigo ensigo bazirima ku ttaka lye balinako buki eri kampuni emu yokka ekola ensigo z'ebinazi eya Bidco kati owaayo ettaka lyo ne bakuwa ebinazi ne bakuwa ebigimusa kwegamba olima ng'olimira bo tokkirizibwa bitunda walala kaddu mukasa ne bw'aba agula 1000 olina biguza abo ab'ebina bwe buzibu obuli mu projekiti y'ebinazi oyogedde ku nga tugenda ku mmwanyi onzijukizaayo akantu kano ekisooka etteeka eryo bwe lijja neegatta ku muntu yenna aliwakanya era alivumirira etteeka eryo bwe lijja ligenda kufaananira ddala kyoleese ekyebyennyanja bajja mu ngeri y'okulongoosa ne bamala ne bagamba nti nankubadde ovuba binene nankubadde ovuba bikulu tokkirizibwa bikalirira naye okuva we twasomera mu P3 bagamba nti okutegeka ebyennyanja obulungi otekwa weather bikalirira otekwa bisolotinga mu makayabu oba otekwa byayisinga mu ngeri ya preservative akatale k'ebyennyanja bituuse ku siringi 15,000 ebyava ku mitwalo 2 kubanga waliwo omuguzi ogwo muzungu ababa ba investors kakati ono abadde abikalirira n'abireeta mu katale ne bye mulaba eyo mu katale bye muli ebikalu babisimagolinga buki busimagolinzi ekyo kyabulabe kireesewo enjawukana loophole nene wakati waffe abalowooza nti twogerera gavumenti abantu batulabanga abalimba oba abalabe kubanga kyetwogera si kyekikolebwa kuki ku ground ekyokubiri nina enyiike naddala ng'etteeka eryo lizze nze natambudde ne president mu region zenjogeddeko era tukyatambula naye president n'awandiika n'akatabo bantu kyabeetaaga okuyamba bantu kyabeetaaga okukola bantu kiki abantu ne bamusaba ssente ne bagaana agayo ebyo tebindeese ekindeese kubakubiriza kukola tuve mu bulimi obw'okulima mmere ya leero tugende mu bulimi komanshare ng'omuntu osobola okulima n'ofisaako gy'otunda n'obeera bulungi nze taata wange omulangira Paulo Ntege Jjuuko omulangira eyazaama muzukulu wa Namumwa muzukulu wa Ssekabaka Tembo twalina emmwanyi yalina yiikaazi nga 30 ffenna kwe twasomera e Nabusanke abalala ba doctors abalala ba engineers naye ng'ettaka kwe twazirima lya Ken Group bano bakiyingi abendiga yes abo ba Kenneth abo bakiyingi nono Ken Group ono w'ebitabo muganda wa Haji Movement mukwano gwa Erukoto be bannannyini ttaka eryo naye tukuliddeko ne tubeerako n'emmwanyi
ndaba bano bannanga abenaalemu basanyulira Museveni nga bannenyambuuze ndi waddeko nze ndi muzzukulu wa mulimi era ndi mutabani wa mulimi tuline mmwanyi tata yazirekawo naye ettaka kwe yazireka siri yaffe naye aleka atulaamidde nti ewali emmwanyi mulekeewo nga wammwanyi bwe mwagalanga okusimba ebitooke yiika zinaabiriza embalekedde naye nga ziri ku kibanja era omusajja abo ab'endiga lwe beeyacwana okutwala ettaka ly'abantu awo mu mawokota siwagira musajja gwe bayita Kanso Nsibambi ono gwe tubeera naye wano wefudiso wankozi Crazy yavaayo n'alwana ne balekera abantu ebibanja bye ate n'otomuwagira tamuwagira n'ekye yakola politically wandigambye nti tetuli bandowoozeemu naye Nsibambi mwebaza kakati bwe tunaagendera mu mbeera eyo abantu banaafaanana nga abo ab'endiga abali bagoba abantu ku ttaka bafunye omwagaanya ekyokubiri omwaganya onabosibwa kagaye omala kukkiriziganya ne nannyini ttaka okulimako babaka mu aba paalamenti bwe munaayisa etteeka eryo mugenda ku likodi abanajjukirwa abagenda okuvaako okutabanguka kw'emirembe naddala mu Buganda mu Bugisu gye nabadde pulezidenti ayina 130 billion ezamuweereddwa paalamenti y'eggwanga eno to promote value addition ku bikolebwa ebirimibwa mu Uganda nga tupromotinga bubu buy Uganda build Uganda ezo zammwe emmwanyi za Uganda ku katale ka nabadde Bugisu nabadde n'omukuuka mbagambye bwe nabadde mbuuza ku bikolebwa omanyize ngendayo n'enkoppa si kulwanga nina kyenzija eri ne tukireeta e Buganda nga bo bwe bajja eno civilization ne bagitwala ewaabwe tupromotinga team working baatugambye nti emmwanyi z'ebugisu eziri ebukeddiya ze balimaawo mu bendobende oliawo okulira ne Kenya n'omubisi gw'enjuki oguva mu Elgon gwe gusinga okuba obulungi ku katale ka wano kati mu katale k'ensi yonna omubisi gweyo ogw'enjuki gwe gusinga naye emmwanyi wano ku Eastern Central Africa mbukaawo ava saidi awo yasinga okubeera omuki era twavuddeyo nga pulezidenti abasuubiza obbawo ebyuma ebirongoose emmwanyi value addition agenda kubawa sente eziyamba abalimi revolving fund okulima emmwanyi zaabwe abadde alima emiti 10 wakiri afune ebijimusa aweza 5 n'abadde tannatandika atandike awe tubadde ebyo president yabadde abyogera etteeka amanyi nti honorable Sempija ye yaliresedda kakati bw'amala okuvaayo n'ogamba nti otaddewo etteeka bagenda kukebera ettaka bagenda kugaana omuntu okulima abantu abali ebugisu n'abali eyo bagenda kufuukira ekizibu kubanga omaze obagamba ekyokola ate tukikoze ne Kasese ne Mwanyi bazirima nnyo njogeddewo ensinga okumanya ne Buganda tugenda kuteekawo olukonko waliwo emmwanyi ze bayita eza kibooko waliwo katikkiro wano mu Buganda nga tulina mmwanyi ow'embuya ng'olina okuyitako mukulu kaggo ne bagamba emmwanyi zifuuse za kibooko wakati mu kutulugunya kwe twalowooza bajjajjaffe payini mwe baayita ffe tufuuse abantu ab'ebitiibwa kubanga twasomera ku mmwanyi tulidde ku mmwanyi tulabye emmwanyi kyekirime ne bw'oba tokitaddeemu nnyo kasita okwolera ng'oyo bw'olabajjako parasites obuzirugaze n'ebiwakatirwa ebimerako bw'ozirongoosa n'ozibikka ng'onoga wayita emyezi 3 batunda n'ekimuli batunda n'ebikoola nti koola baziddugadde bwe zityo zijja kubala sooka ompeeyo akakadde natuuse district y'Essironko honorable Nandala Mafabi abalabi abali ku BBS ekifaananyi ekyo Katikkiro ng'ali ku mulimu gwa Mwanyi Terimba mulaba bali mu kusimba n'okulambula mubadde muwulya ennaku ezimu agenda addayo gye yagaba emmwanyi okulaba we zituuse mbadde mbaleetera ekifaananyi nti twasisinkanye ba chief cards 33 abakola Teso Kalamojja abakola Bugisu ne Bukedya naye bwe twabasisinkanye Sironko twabadde mu constituency ya honorable Nandala Mafabi naye ne mbagamba nze ng'oweenaalemu naye eri Sironko ne mbagamba nze oweenaalemu ekiba tusibyako Nandala Mafabi omusajja najja eri n'atuwakanya kiki ne bagamba Baba Waitu kakkana yogera ebyakuleese Nandala Mafabi mukole ki you get a point ne mbabuuza kiki ennyo ekiri mu Nandala Mafabi kye tutayinza kuteeka mwani mu wasajja n'afuuka Nandala kyafuuse ne bagamba ayina gye bayita Bugisu Cooperative Union
wano bwe tulima emmwanyi zaffe akatale nga kagudde eyo cooperative union esobola okuwaayo emitwalo 10 n'otereka emmwanyi zo ne zirinda ne zirinnya akatale. Ekyokubiri, gavumenti sente nyingi zesinza okukola ezikoze mu Bugisu. Kuba Bugisu cooperative union eri funded by the central government. Yadde Honorable Nandala Mafabi nga chairperson waayo yesi waki ng'omuntu takkiriziganya naye byonna ebikolebwa gavumenti ebirinamu omuki ne bagamba ffe kasita otugambira kwalese emmwanyi zaffe ne zitambula ekibiina kinoonya akatale ebweru nange alina ensawo emu nfuna omukisa ogugitereka neninda mpeze 2 n'atunda ebbeeyi nga bandabiridde tuli ku mulamwa nti singa ojjawo emmwanyi eyo ogenda kuleeta olutalo n'olukonko wakati wa gavumenti ya wakati n'abalimi abasookerwako bwe tuddaano mu Buganda Katikkiro ng'atambudde n'akubiriza abantu pozi kino nkyogera mpola mmwe gwe muyita kabaka nze muyita baaba mukulu wange Ssaabasajja Kabaka tatera kujja nnyo kubuulira bantu kyayagala mukole naye Katikkiro bwe mumulaba ng'ayogedde yaba kabaka w'ebweru eddoboozi ly'omutanda liba lifulumye kati kitegeeza kabaka atambudde mu Buganda ng'alagira abantu be abakubiriza okukola naye ekimu ku bigenda okukuza Buganda ku ntikko mukole okuyita mu mmwanyi kaakati bw'omala n'ozibawa n'oddira emmwanyi n'oziteeka eno mu wealth creation ne tuteekawo ne ba creation wealth creation ambassadors bakubiriza abantu okukola ne bamala oziteeka mu ttaka abalala baguze n'ebibanja baziteekeko abalala beekoppye. Nsaba atuwe ku ddoboozi tuwulye Katikkiro kye yali agamba ali mu byuma. Nsaba ompe ku ddoboozi eryo tuwulye Katikkiro kyagamba nga tetunagenda mukuwumulako. Nasaba bannagomba okuyigira ku balimi bannaabwe abavuddeyo. Two reasons why we pick one by one. The first one is just that we don't want to pick the green bale. We only want the red one. Another point is that when you pick very many wabeera mu kyalo asobola okweyimirizaawo n'obulamu obuli mu kibuga n'abwetuusaako ate mu kibuga si walungi emigotteko gy'emmotoka okusula mu nzigotta obujama naye no mu kyalo n'empewo gye tusampulira nga ya bulamu. Kasaka Kamalabyonna alambudde ennimiro ya Lydia Kiwanuka mukyala wa ddiini wa Lutiko Kasaka ono yafuna emmwanyi ebikolo 205 wabula nga Katikkiro wakubiriza okulima emmere yasimbamu ebitooke ne muwogo. Emmwanyi zino sabo bw'oba ozitunuulidde amabanga magazi lwaki kubanga emmwanyi njagala ate n'emmere njagala ekitooke njagala kibeerewo ate nga n'emmwanyi mweri. Wano omulabirizi wa Central Buganda Michael Bowa amuwadde essaala. Yana omusaba Katonda ayinza byonna ogwa kitaffe omwana omwoyo omutukuvu. Waawo Katikkiro ng'ali Gomba era ali ku mmwanyi kye nabagaye nti bateekamu ebitooke bigendamu n'ebirala bigendamu ngenda mukuwumulako naye siyinza butabagamba nti oyo omulabirizi naye waawali Mityana mukulu wange mutabani w'omulabirizi anyway kankamaleyo kano mulabirizi ow'ebyafaayo taata we Bishop George Ssenabulya yawummula wali Mityana mutabani we ye Bishop aliyo. Bishop George Ssenabulya ye mulabirizi eyasooka mu Central Buganda ne mulyoka muddamu Bishop Jackson Matovu kati Bishop yawummula ali wali ne mutabani we ye Bishop aliyo. Kyafaayo mu Uganda kye kisoose sinakindi mu nsi yonna kanve mu kuwummulako bye bife Mityana. babiri nga buli omu alina akafaananyi ke alinayo fotokopi y'endagamuntu be baluwa bano mubaleese abo kikulu mukoze bulungi driving habit nazo tuziina basiba wagambo oyagala eno boda ngeeyo
wangabo yakala ya kiragala tukutuku yefire esatu sapwene situli tukutuku byonna biri wano akasiki tokoza ku aerobic Ssaabasajja yoka ati tugenda mukasiki kama tikira ga Ssaabasajja akumwaka guno era nga Ssaabasajja asimbye tusaleko entebe tubinuke mukasiki tokoza kusaana 28 omwezi guno ebbiri lya kutwala olunaku lwonna okuva ku makya paka budde kejenge ekintu kijjudde empaka z'amasomero ebyokuzanyisa by'abaana n'abayimbi baabwe gaskatel empaka z'okuuga abakulu n'abato empaka z'okulya n'ebirala bingi olwo Africa Band ekulembera bandi zonna Julian Akonyomozi Maria Chimadwa ne Chiko kogarasini ne Misak Semakula bakulembera abayimbi ne bakomedians ebirangujugula wansubu ku ssaawa 2 ez'okumakya okuyingira mutwalo gumu amasomero 15 bitegekeddwa Obwakabaka bwa Buganda ne Luba Events. Father! Yes, madam. Let's go. But you aren't asking me where I'm going. Well, I don't have to, because it is unlimited everywhere and anywhere for days. Is that even possible? Well, with Africell, it is now possible. We can go longer. The impossible is now possible with Africell. You can now enjoy unlimited calls with Africell Paka Boom. Unlimited calls for 1 day, 1,000 shillings. Unlimited calls for 7 days for 5,000 shillings. And unlimited calls for 30 days for 12,000 shillings with Africell Paka Boom. Dial *134*2# to activate Paka Boom bundle. Africell. Don't be cheated. Mukuteekerateekera Obuganda n'okutumbula enkulaakulana ku mitendera gyonna omuli ebyenjigiriza ebyobulamu n'okwekulaakulanya tusobole okulaba embalirira ya Buganda ng'esomebwa mu mmyuka wa Katikkiro owookubiri era omuwanika wa Buganda ow'ekitiibwa Robert Waggwansibirwa bw'oterebwa wano ku BBS Telefina balaza eno ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi guno gw'omusanvu okutandika ku ssaawa 4 ez'okumakya mu Bulange. Oyagala omubiri ogugonda ogunyirira ate nga gulabika bulungi va ku bugirita kozesa Nisa Hair Removal Cream ne Lotion. Nisa Hair Removal akulongosa bulungi nga takokyeza takuleetedde bulumi wadde ebisukko alimu aloe vera awonya omubiri gwo okuddugaalirira olwo n'owulira bulungi. Nisa Hair Removal akuwonya okukozesa akamweno buli kiseera ate ng'akola ku buli kika kya mubiri. Agula sirinzi 10 zokka. Nisa Hair Removal. Nisa Hair Removal Cream asangibwa mu maduuka gonna mu ggwanga. Etteeka eriri mu Bubaga ligamba nti liruubirira kunyweza mutindo okuva wansi mu mmerezo mu nnima kati ng'eno gye tuli wantente gye zitundwa. Kyokka ebbago lirimu akawaayiro akagamba nti buli mulimi wa mmwanyi alina okuba ne layisinsi nti atalina layisinsi ng'alima emmwanyi ayinza okutanzibwa oba okusibwa. Omuganda agamba nti omukadde lwalaba ababe lwasinda empewo. Vice President ali wano ne minisita w'obulimi ali wano. Bakadde bange abaleese etteeka balinga abeekwese mu mutindo naye nga balinga abaagala okulemesa okulima emmwanyi. Akalina abiri otega kalaba naffe omutindo tugwagala naye okulemesa abalimi b'emmwanyi ne General Sale abasirikale b'entambula nabo nga b'emmwanyi bagenda kubalemesa emmwanyi ze mugaba ssebo.
omulimi w'etanna mukaaka bw'omugamba nti abe ne layisinsi bw'ataba naye bamusiba ye tebave mu kulima emmwanyi bagambe nti n'abalunda ente nabo babe ne layisinsi awo nga tekujja bagidde tukomyewo ku mpewo Katikkiro mweraliikirivu bayinza okuvaawo nti n'alunda ente olina okuba ne layisinsi alima ebinazi avuba sinakindi n'alunda embuzi oba oliawo olituuka nti n'alima olusuku olw'amatooke olina okuba ne layisinsi Saddam Gaye ku nsonga ey'emu. Omanyi Katikkiro bw'amaze okwogera abali wano abali eri Fourth Estate bonna basese n'abali eno nabo ne baseka naye nze kwegamba sisese lwa nsonga emu kino ekikolebwa tekitandise ku mmwanyi ekikolebwa tekitandise ku mmwanyi kibadde systematic nga bajja bakitandika okukikola era eno ku mmwanyi kati gye kigenze balinga kakati boga nti kati oli azingako ebintu byonna byonna agenza amala okubikola kati azingako. Kino ekikolebwa kyatandika mu kusoma. Bwe muba mujjukira gavumenti eno yakajja mu buyinza waliwo minisita wa education yamalako emyaka gwe sijja kwogera kaakati naye mudde eyo munoonye eyali minisita wa education mu kiseera ekyo amanya Mushega yagenda okubeera minisita wa education nga bataddewo kye bayita structural adjustment program nga basazeeko abakozi bonna naye ate nga bataddewo ne baani ku kuwandiika abakozi ba gavumenti. Kakati abantu ne bagenda ne basoma abawo ba scholarships ne zibaweebwa bw'ava mu ministry ya education n'agenda mu ministry ya public service. Minisita y'omu n'ava ministry ya education n'agenda mu ministry y'abakozi. Kakati minisitule y'abakozi wagendayo mu kiseera ekyo ne baddira baani gye baali batadde ku recruitment mu civil service. Baali batadde baani kwe kuwera okuwandiika abakozi mu gavumenti. Kwali okuwummuza. Kakati bawummuza abalala bangi ate tebawandiise. Emyaka oli gy'amaze nga 7-8 bamuzza minisitule endala ey'abakozi. Kati okulekerawo okuwandiika abakozi kwe baali baweze ne bakujjawo ne batandika okuwandiika abakozi. Abalengera eby'omunda bagamba nti olwo abaali batwaliddwa mu ssomero okusoma baali bagraduatinze e Makerere be baagala okuteeka mu mirimu bonna ne babaleeta ne babateeka mu mirimu. Olwaleero bw'ogenda mu bitongole byonna n'otunuulira Revenue Authority, n'otunuulira Environment Gundi Authority, n'otunuulira Civil Aviation, n'otunuulira Forest Authority, ojja kwesanga ng'abantu abaliyo abakola egy'emirimu si be bano abalima emmwanyi be mwogerako. Abaliyo kaakati eyo si be bano abalima ki? Emmwanyi. Abalima emmwanyi beba abaali basuubira nti bandibaddeko nabo mu ebyo ebitongole ng'ogwo omukisa tebaagufuna kaakati ne badda eno mu mmwanyi ne badda mu bikajjo ne badda mu kasooli ne badda mu kuvuba. Eri abaliyo bonna bamukasa bonna bagayira bonna bakiti kya mwogo bamatovu abo be bali mu bitongole ebyo. Owulira kaakati bamugisha babyaruhanga abo be bali kaakati mu kulima emmwanyi. Now nkutegeera bulungi kyogamba simanyi oba ontegeera bulungi naye njagala awuliriza yantegeere atapute bye mugamba. Kakati abantu abo bonna ebyo ebitongole ne babibeeramu.
Kakati njagala Katikkiro agamba nti akalina abiri otega kalaba naye olonda ejjinja nga kalaba agende anoonye abalina emiti mu Uganda. Emiti gitya? Emiti abasimba emiti mu Uganda nga pine. Yes. Kalituusi. Kubanga ebibira byonna byasaanawo naye ne basimba emiti gye bayita ebibira. Bajjawo ebibira ne basimba ennimiro z'emiti. Gye tugenda mu maaso ekimu ku kigenda okubeera ku katale akawaggulu miti. Kubanga ebibira byonna bikoze eki biweddewo kyokka fani kyoyo tukola ki tumwetaaga okusereka and so on. Naye abalimu bonna boogera olulimi olwo lumu 90%. Just okuwa information bakola bwe bati okuwa information wetwogera olwaleero abayina ebibira kubanga basooka ne babawo ebibira ne babitemamu emiti ne batunda embaawo ne bafuna ssente kati bo ne basimbamu payini oba kalitunsi naye buli abayina ebibira babasasula ssente ez'omukka eza kaboni babasasula kakati ezo sente zajja nedda sijja katwala nasirise mwenda ne mwogera budde nga bwaganya information yo tofaayo ebyo ebibira basooka ne babyegabira ne babitemamu emiti nga bwogambye ne batunda embaawo naye ekyo bagenda okukikola nga bategedde nti waliyo sente ezijja eza World Bank nga zisasulira bino byowulira ebya global warming nga buli miti bwe mugisimba basasula mukka ogwo emiti gye guleeta mu sente empitirivu babala hectare zolina naye ng'ate bo bakimanyi nti tugenda kutuuka ekiseera nga n'emiti tetukyakolaki tetukyalina nga bwebatunda embaawo naye boogera 90% boogera olulimi lutya lumu kubanga be bazeegabira eyiika bagyeguzanga ku siringi 2,000 siringi 3,000 yiika ey'ettaka ne beeguza square mile z'ettaka. Katikkiro kino agenda akinoonye wano mu Buganda anoonye baani abalina eri ettaka. Now kakati baleeta lino etteeka lye baleeta era nsaba Katikkiro nga kwegamba nga olutalo luno alulengera gye lugenda agenda anoonye abalina ettaka okuva Rakai district y'Eddakawo bagiyita lya Ntonde osale odde Sembabule osale odde Egomba osale odde Emubende osale odde Ekibuga osale odde Ekyankwanzi osale odde eno Ekayunga Nakaseke atunuulire baani abayina ettaka mu square miles ez'ettaka kubanga lino etteeka erijja ligenda okuddira abantu bano ababadde balina obutaka obutono libagende nti mmwe temujja kukola ki kulima mmwanyi naye nga abalina tusooke kunoonya abalina square miles z'ettaka wano mu Buganda kaakati baani ekyo kikulage abanaafuna layisinsi okulima ki okulima emmwanyi mwogedde ku layisinsi nze kankubuulire layisinsi zennyini abagenda okuzifuna wano bagenda ne bateekawo kwota mu kuwandiika amagye ne poliisi quotas ne baga nti eno mu district bweziti oba mu region bweti tujja kujjamu abantu bwe bati region bweti tugenda kujjamu abantu bwe bati ogenda okulaba nga abantu be bajje mu region tugeze ya Busoga ng'abasingayo namba ng'ate Baganda nga babasombye busombi ne babajja eno ne babatwala eri kati ogenda okumaliriza nga bw'otunuulira poliisi bw'otunuulira amagye nga bali bonna boogera abakulu bonna nga boogera olulimi lumu omuntu nga bw'atunula ku TV n'alaba ayogerera poliisi e Busoga nga Muganda ng'ayogerera poliisi eggulu nga Muganda ng'akulira DPC egindi nga Muganda nga akulira amagye e Bunyolo nga Muganda
kakati naye nga ekyo kiri nti baba babashiftinze ne babatwala eri kakati ne zino layisinsi ojja kwekanga nga abazifuna nga nabo bonna boogera olulimi lutya lumu nga ne boba ojagala tojja kugifuna ebikajjo olaba kye batandise ku bikajjo ebikajjo nabo baagala bagende nga babajjamu wane emabega kakati batujja ku mmwanyi naye mujjukira nti emabega kasooli wabeeredde nga se wansi nga bataddewo etteeka nga tewali wakkirizibwa kutwala kasooli bweru nga kasooli amugula amanyiddwa wano amanyiddwa abadde agula kasooli ng'adibye agula 3 agula 2 naye ng'ebweru akatale gyekali naye ng'etteeka lizze nti tewali kukola ki tewali amutunda bweru takkirizibwa kutunda bweru mwina mmuguza Saddam Katikkiro njagala agende anoonye kaakati abatunda endokwa z'emmwanyi ezo zebabadde batwala nga batambuza abazitunda abayina emmereso ezo abatunda ez'eggulu bonna balina gye bava mu kitundu eki bava Butambala abatunda ez'ekkoboko bava Butambala abatunda bava Butambala sente ezo nazo zonna bwe zivaayo jjukira nti emmere seemu bwe wandibadde gwe mu mbeera eyo ya bulijjo gitunda singi 1,000 bo bagitunda 1,000 kati sente ezo zonna bwe zivaayo zigende wantu wamu emabega wano wabaddewo ban karantini ku nte emyaka gibadde ng'emeka emyaka giyinza okuba nga gibadde ng'esatu nga waliwo ebitundu wano ebitakkirizibwa kutunda wa nte kigambibwa bw'ogenda kubasala ente ennyama ebadde erinnya akatale nga bagamba nti bali abanene abalina faamu ezennene babadde batikkanga semitrera bo ne baleeta ente mu lufula ne basala ng'ezaabano ze baasibawo kantini bannineemu bannina 2 zonna babagamba nti teri kutunda teri kujjayo nte neegi kubanga bateekayo karantini waliyo mbukalusu so nze ndowooza nga mmaliriza nti kino kyetwogerako kino era nze ekiŋŋaanya okwogera ku buwaayiro obuli mu tteeka ekiŋŋaanya okubwogerako kubanga buli tteeka libaba baleeta balisiiga ekifaananyi mbu twagala mutindo twagala kukola kino kyekifaananyi kye bakola ki kye baleeta ku ngulu naye nze amanyi nti gwali osoma akatabo ka Zinula omanyi omwami gwe bayitanga Pyati Sololo jjukira si yategeka okulwana kw'amafumu naye yategekanga okulwana kw'amafumu ng'aguyita muzannyo era n'ateekawo n'amateeka nti gano amateeka ge gagobererwa kyokka bwe yayagalanga kumbe yagutegekanga ng'ayagala batiremu abantu bwe yalaba nga gw'atayagala ngatta ku liiso nti oyo mufumite wano afe kakati nze amateeka gano agamaliriza ku nsonga eyo gaba ne target egamba amateeka galina amaaso era kigenderwa ekikusike nga kiva mabega nkulaze gye kivudde kakati batuzingako sente eziva mu matooke ozimanyi amatooke ekigundi ekyuma ky'amatooke ekiri embalala bajeti ya billions and billions presidential banana initiative yes ezigenda mu buli kiseera zaganyulwa ddi omuntu ali wano nja kukuddira mukuba byasi sobo omulangira uliza mukuba byasi mulimi wa mmwanyi musuubuzi wa mmwanyi gy'emirimu gyasinza sobo webale nnyo webalire ddala ku lw'ekisa kya Katonda ekingi olunaku olwaliro puroguramu eno ekigambo ekyetteeka mu bubage ekyemmwanyi wasajja olwaleero akomekkereza embeera eno bwebanga eyogerwako tebakkiriza kigambo ky'enaale mu gavumenti nti erina bingi nnyo byesuubizza n'okusinga gavumenti ya Idi Amin wadde gavumenti ya Milton Obote so nga ennaku z'omwezi 13 bajeti dderu yaliwo President Yoweri Museveni yavaayo ku mulundi guno emyaka 38 egiyise n'asiima omwana wo Petro Milton Obote ne Field Marshal Idi Amin Awome baakolerera ensi eno olwaleero nze kusaba kwange mu puroguramu eno owekitiibwa Katikkiro atutegekere puroguramu ekigambo eky'abaami abeemeruka bonna
n'ab'amagombolola n'ab'amasaza ne ttiimu gy'alina puroguramu ejje kubanga tusigadde abantu ba region Buganda nga tufuuse momboze naye ng'ebintu tusiga tetubifaako kuba tutera okufunayo amaloboozi aga munywanyi wange wasajja ono tutambula naye nnyo agagira babagana kirimalidaadi olwaleero akulaze nti president alina obuwumbi 13 ddala ekyamazima ssente ezo obuwumbi 13 tebuganyulwa bantu bali mu puroguramu za pamba wadde emmwanyi ennaku z'omwezi nga 14 January 2 twali naye emubende mu ggombola y'e Maduddo. Puroguramu yatandika okuzza bannayuganda abalimi b'emmwanyi oluvannyuma Michael Newman owa Neumann Coffee Group okuva e Hamburg, German okutandika obulimi bw'emmwanyi hectares 25,000 mu ggombolola eyo. Naye ttiimu y'abantu ku sekita y'emmwanyi mwana watu gavumenti ye NRM omuntu wa bulijjo oyo sigwe eri naye. Ebyuma wamala Growers Cooperative Union gwe gy'oli omuzaale nga munasingo munnange bw'ogenda bukuya Kasanda genda Kiganda esaza buweekula ebyuma byamu jangu Kiboga bw'ogenda Kateera otambule byonna oluvannyuma lw'emyaka 33 NRM government ng'ate baali ku center stage ey'okuba kw'ebyuma bino tituubangako n'ekyuma n'ekimu kibaali bazizzaawo. Sector yali ya cooperative movement. Ekyemityana tekikola wali mu Wabigalo, waliwo ekyali mu Ttamu tekikola, waliwo ekyali emizigo tekikola, ekyali ennaama tekikola, Nambaale tekikola. Y'ekigambo ky'emmwanyi Oweekitiibwa Katikkiro ekizibu si kuwandiika balimi era abalimi olwaleero mu puroguramu eyo yennyini era 2 Yoweri Kaguta Museveni ng'ali e Maduddo puroguramu ebbanga lyonna abalimi bawandiise. Kye tuyita puroguramu eya external funding European Union ekigambo Melinda and Gates Foundation puroguramu ya USAID puroguramu egamba Saddam Gaira ayina ekibanja ky'eka 20 tumusanze ayina eka mmeka emmwanyi ntinnya. Expansion weeri okwongera okugaziya obulunzi n'obulimi obw'emmere n'ekigambo okuba commercial farmer nti ye ekigambo kya data ekyo erina okubeerawo. Era fayiro eno gye nnina eriemu ku balimi abawandiise mu ggombolola bakyabumba balimi abeegasi ab'ekirime ky'emmwanyi Luweero. Kati eggombolola Butuntumula n'eggombolola y'e Luweero gomba wakati kamu makulu bita n'endala zonna n'ezikola Mityana n'ezikola Mubende n'ezikola Wamatiya Kasayija ggombolola y'e Matale Bunyoro ogende Kyegegwa district Kyenjojo ne ogenda Bukomansimbi Kalungu. Naye nteekateeka eno ku lw'abalimi b'emmwanyi kye twandiise Coffee Fund nga bwe tugenda mu maliraanwa e Kenya enteekateeka eya Uganda eyo teriiwo. Naye obuwumbi 13 bwa Yoweri Kaguta Museveni bwe boogerako ebyo ya mbeera ya byabufuzi wasajja puroguramu gye balimu bo okuzifuna nga zaakulya naye nga si zaakuzimba Uganda eno okutambula mu coffee sector oba coffee industry. Omukulu minisita Ssempijja ebbago yalireese. Ebbago lyaleese copy and paste n'agamba etteeka eribaddewo enamba 325 erya 9 eryajja liri defective n'ensonga ne baziwa. Naye Ssempijja ng'akyali assistant special administrator n'abeera Masaka n'abeera Kiboga n'ajja Mpigi n'akomawo n'agenda n'afuuka RDC omujjuvu n'ava mu RDC n'afuuka chairman omujjuvu ow'e Masaka nga tanaakuwagula kali n'afuuka omubaka wa parliament
n'afuuka minisita yali state minister n'afuuka minisita era ekyamazima mu bulamu bwe alina mmerezo za mmwanyi we yabeera chairman talina musiri gwaki gwa mmwanyi is a nursery operator okumala emyaka 17 naye ng'omusiri ogw'emmwanyi ogugwe tegukola ki teguliiwo tukomawo NRM government yajjawo system gye twatambulirako okuva 1905 botanical garden eri mu Busiro Entebbe ejja olw'omufuzi w'amatwale n'etandika kye tuyita industrial revolution mu European Union kati ensi member states ezikola European Union olwali gye bateeka mu kyase ky'ekumi ky'ekumi n'omunaana baamaliriza raw materials zibalina okubeera nazo nga tebakola ki naye nga mu beverage emu kweyo gye balina okufuna ye kofi y'emmwanyi naye olw'obutiti n'enkula y'ensi z'ewaabwe ewaabwe tebalimaayo ki mmwanyi naye okuva mu Latin America ng'ate olugendo luwanvu nnyo naye nga Africa ate yo yakumwanja okubaliraana partitioning of Africa bw'emala okubeerawo abazungu bano bwe bajja program n'etandika mukuba byasi kankusaba owummuleko male okuvaako mu bulango wano bwe tuva mu bulango olyoka omalirize ku nsonga eyo ŋŋende ne mu bannaffe bali eriyo abalimi zimba ensi yo tuli ku mmwanyi tukomyewo ku mpewo mukuba byasobadde omaliriza yita mu bwangu mu dakiika nga 5 nsobola okusalya kudderudderi nkiddamu njagala otunule ennyo ku tteeka lino teririimu kalungi konna kuggwe ng'abadde mu mwanya etteeka liyina ebyazimbibwa ebitundu 6 ebya National Coffee Bill bamulanga kisempijja gye yaleese bye bintu ebirungi ebiri mu Coffee Act yeno kopi eya 1964 etteeka ya 1964 likulaga olukiiko lwa boodi bwe linaabeera naye mu boodi etteeka biiru sempijja gye yaleese tetulinaawo muwaatwa guleta Coffee Council. Coffee Council eno ye y'abakugu abambadde commissioner in charge budget and policy okuva mu ministry ya finance tebandibadde ku lukiiko luno wadde commissioner ava mu ministry ya trade cooperative and marketing oba ava mu ministry ya agriculture mu nteekateeka ey'okuva 1930 ogenda okujja mu gyana egy'ataano egy'enkaaga ago gonna twalina amateeka agazimba ekirime ky'emmwanyi olwaleero ku disitulikiti ze tulina 135 disitulikiti 16 eza Karamojja sub-region n'Etteeso ze zitalima mmwanyi disitulikiti 19 eza Uganda ezo zonna olwaleero nemiza mmwanyi naye ababaka ba parliament bwe tufuna international coffee days bwe tufuna international cooperative day ng'olwabadde ewakiso olw'omukaaga gwa sabbiiti eyita mwana wattu ababaka ba parliament erina omugolabako nga tonanenya ababaka mukuba byasi nina wenjagala otunuze kuba gwobadde nnyo mu mmwanyi etteeka lino omulimi w'emmwanyi omuntu oli omukyalo olimwolekeza ki ogamba nti olina okuba ne layisinsi olina okuba n'obunene bwe buti n'ettaka lino limuteekawa biiru eno okubeera primary process ow'ekyuma eky'emmwanyi ekijja mu kibooko kase
n'okujja mu kase okwawula emiwula okusinziira obunene bw'omuwula gigende e Bulaaya agenda okuddira emmwanyi ezibadde z'empeke okuzisiika ne zisekulwa n'onywa ekikopo kya kaawa oyo naye alina okubeera ne layisinsi tevudde gamba kati okuva mu abo balina layisinsi bulijjo layisinsi ejje tebaddeewo ya omulimi ow'ewaffe mu kyalo mu nnimiro yange layisinsi eno omulimi ow'omu kyalo eyo gwe gy'obadde mu balimi oli okulima ebitooke 3 alina kuba ne layisinsi kakati sebo ekigambo kya registration of coffee farmers section ya 26 mu bbago lino ekuga the authority shall register all coffee farmers in the coffee subsector ekyo tekiinaako buzibu lindako akukawukana anti kati ngamba okuwandiisa abalimi kirala naye n'okuba ne layisinsi kakati ekireeta obuzibu olwaleero ye section 26(2)(a) a person shall be registered as a coffee farmer on fulfilling the following requirements. So that's license. Kakati bino bye bijja weewali emberebeze mu bbago lino ebbago lino eno yonna awalala ebitundu byalyo 6 birungi eri munnayuganda kuba bino byonna mukulu Sempijja ne ttiimu ye mu kyama kye baakoze bajjeeyo we baggalirawo Coffee Marketing Board n'omusoso gwa Vegas gye tulina cooperative union ne primary cooperative societies ezakolanga ebyalo era bwe tugenda single county yayina primary societies ezikwatagana n'amagombolola nti zezino ezirimu on'okumanya omuwendo bammemba ba primary society bebaani n'ennamba zaabwe ekyo si kizibu naye kati owabulaawo kati gavumenti gyewabule ku ekyo kyereeta section 2A section 26(2)(a) ne B eno weewali obuki buviiremu ddala obulina okuvaamu ogenda okakana bugamba ki obwo abantu butegeere agambye the land where the coffee farmer is grown or is to be grown shall have been evaluated by the authority. Kati kyambadde kigamba eri Coffee Council abakugu ba soil scientist nga professor Zaaka be tumuyina wadde akali ne ttiimu ye be baweebya ebyo mu nteekateeka y'Omungereza gye yakola pH scale ebirungo ebiri mu ttaka lya Uganda na birime ki ebirina okuddako Makerere University ne Ministry of Works Laboratory ekireka abo be bayina ebyuma n'abakugu oledde naye nga basobola okukola mu Uganda yonna webali bangi leero olwaleero bwe tufuna projects zonna ezibadde zitambula eziri funded by the donor community Makerere University eyekiyina kakati olwaleero ekizibu kya Sempijja yagambye ekitongole ekigenda okukola kino kyo yandibadde nti ekitongole weekiri naye tuyina Coffee Council kakati mukuwumbawumba egamba olukiiko lwa board olukiiko lwa board mu Uganda eri esinga okuba ennimi y'emmwanyi Buganda region erina hectares 13,600 n'ezigwamu nga tulina amaka 60,000 mu 10,000 plus abalimi b'emmwanyi naye bw'ogenda northern region yonna giri 7,200 so nga eastern guli 9,200 yonna ettaka lyakebera bupya kakati already no ekyo kubuzaabuza tetuyita agriculture zone bakulaga nti Lake Victoria Basin biki ebigenda okulimwayo emmwanyi ne bazikulaga ne bagenda Busoga sub-region products ziriwa eziri mu zone kakati land area gye tuyina mu production y'emmwanyi area bagamba olukiiko nyine olugenda okuddukanya ekitongole kakati bali abalaba okuleetera bo bandibadde ku Coffee Council so si kubeera ku board eddukanya olukiiko lw'ebyemmwanyi olwa Uganda kyekirimu mu kuwunzika kyekirimu nti Buganda region muteeka nya ya 1964 ye yali esinza bammemba ba board era section eya 28 eya 29
ngekuga board enebeera etya ngegamba the member of the board excluding the chairman and the deputy chairman shall consist of 2 persons who are in the opinion of the minister representative of the growers in the kingdom of Buganda. Kakati olwaleero mu myaka gya Yoweri Kaguta Museveni mu bukulembeze bw'NRM olukiiko lwa Coffee Development Authority Buganda as a region Buganda Kingdom tetuyina representation kati Katikkiro wadde atambula mu bantu ba Buganda bonna gye bali naye amakulu agasalawo olukiiko luno lw'abalimi n'abo abali mu byuma eby'enkola ya primary processing ne secondary processing ne export be bandibadde ab'olukiiko lw'odduddukanya naye kati bakuleetedde ttiimu ey'abakugu okuva mu ministries ez'enjawulo ng'aye n'abaddukanya ekitongole kubayinza okulaga mwali MP Kasamba munnammwe ng'ava Kakuuto gwe ne Simbwa nga muli mu parliament kati ali mu East Africa bw'avaayo ayina eka z'emmwanyi Kakuuto 6 n'obukugu bwe yakola interview okuddukanya ekitongole kya Uganda Coffee Development Authority n'abeera namba emu kwa bonna abaavuganya ekifo bw'akiwangula ku 7 gw'ekyewunga ekyalina okuripootinga ku ofiisi baamukubira essimu ne bamugamba ssebo totawaana program tujja kuwagira mu East African kakati Mukasa n'akola nsaba okomaawo ngende ogenda mu bali kino Katikkiro gwe tusaba kati kyoba osembezayo ddala Katikkiro atuyambe ku mulundi guno tiimu ye ku lwa Buganda gyakulembera ensonga ya biiru eno nga bwe yali e Masaka okutuuza omwesikoopi nga Sempijja bamulanga ki ekyo yakibuusizza amaaso n'akomawo bwe yavudde mu cabinet olw'okubiri lwa wiiki eno n'akyanjula era parliamentary committee ya agriculture kati yatandise okutuyita okugamba tugende naye nga Buganda region nga yensinga production ya Robusta coffee ng'ate ebitundu ku buli 100 wadde oleyalina President Museveni Bugisu region ne Sebei abo contribution ne West Nile ne Kisoro ba contributing only 15% for export 95% y'emmwanyi zonna Robusta coffee kati bw'okomyawo Robusta coffee 100% yazo Buganda region production yayo eri 65% naye amakulu g'etteeka lino lirina ebitundu ebikyali ebirungi 6 40% ya bill ekyali mbi gye tulinga bannansi era abalina stake mu ggwanga lino Uganda ku lw'obulimi bw'emmwanyi nja kusaba ogera ebyo byonna nnyingo ku nnyingo okusobola obitereeza nja kusaba neyanziza Honorable Simbwa alina kagamba nga bwe ngenda mu bali lwaki ffe tulina okutya nze n'ebitundu 6 byayogerako ndaba binene nnyo biiru ennyonnyola ani gwe bayita coffee farmer oli gwe bagenda okuwandiika kati gwe bayita coffee farmer ye muntu alimu emmwanyi ku nkola eri commercial ey'obusuubuzi gw'alimu emmwanyi ku nkola etali ya busuubuzi toli coffee farmer kitegeeza gwe tokolifayinga kukola ki bano banyaffe bajjajjaffe abalina emiti 10-20-30 sisuubira nti ba commercial farmers kati abo bagenda kuvaamu naye ng'ate badde bayimiriddeko kati obwanaasibako n'aziremerawo ewuwe nga weeziri mbwazirima gwe bagambye okukwata okusiba emyaka 2 kwe kukyakobabasimbwa ne kano katono nnyo katono katuvaayo tolabanga kyabuvunaanyizibwa Katikkiro mu kiseera ayite ttiimu ya Buganda eri mu parliament abatuma abalagire mu bwangu muleke ngenze mubateesa bali mukuba byasi ne mulangira ngenze mitala sebo neyanziza Honorable Kaddu Mukasa ekisookera ddala ku tteeka lino ery'emmwanyi mulimu ebirungi ebitonotono ate ebirumiro birabira ddala nga bingi kubanga bw'otunuulira ku muntu alina okuregisteringa waliwo we bakugamba nti omuntu anaregisteringa nga faama alina okulaga proof nti we bamuwe registerinze mu myezi 6 alina okuba nga asimbye naye kakati waliwo abantu baffe abali mu kyalo asobola okufunamu obuzibu n'osanga nga takoleze eki nga tasobodde kusimba mwanyi ezo mu myezi 6 ate etteeka ligamba oba yakyuse ate etteeka ligamba nti babeera bamuggyako bamusazaamu okitegedde kati bw'otunuulira nti
era authority nti erina okutuuka ku ttaka nekola evaluation okutunuulira tiddala ddala ettaka lino lisaanidde oba terisaanidde. Kati kyetwagala okwebuuza obukugu bw'abantu abo balina benkalakyo banatambula ekitundu kyonna okulabika nti bavaluwenga ettaka eryo. Ekyokubiri tubwotunuulira nti mu bitundu byaffe ab'omukyala balina abantu baffe aba bulijjo babeera n'obutaka bwabwe olusinga obumu bwa lunnyu obusinga bwagune naye ng'asobola okubuliikirizayo egaye empolampola ne busobola okuvaamu ekirungi. Naye kati bw'oga nti lino ettaka olusinga bakoze evaluation nti teriri suitable kitegeeza oyo oba omuggyeko okulima ki emmwanyi. Kaakati bw'otutuulira ekirala ku nsonga y'emu nti akati ok'okuggyako omuntu layisinsi eyo ekyo nakyo kitiisa nti kubanga kitegeeza bannaffe nti wanaabanga afunyemu obuzibuzibu layisinsi ejja kumuggyibwako kitegeeza ogenda kuba omugye muki kulima emmwanyi. Ate ekyo kittira ddala ekonomi wakasita oleka abantu abatono ennyo nga be baba bakola bagenda kubeera nga bano abangi batunuulidde bano abagagga abatono ennyo oba okitegedde tekizimba ekonomi ate n'omusolo guba tegujja kuyingira kubanga abantu abali mu gundi mu production bagenda kuba batono. Bwe baba abatono kitegeeza ebyenfuna bigenda ku dependinga nnyo ku bantu abatono. Kakati bwe tutuulira fakiti endala gy'oba omaliriza naye eyo bwe tutunuulira bagezezaako okugamba nti bajja kugezaako okuligestalinga bagundi ba nasale bano abasimba emmeruso oba endokwa nti balina okubeera registered. Naye kakati njagala nkubuulire bagenda kutunuulira ki okuligestalinga kubanga abantu baffe mu kyalo waliwo abatalina ssente zisobola kugulwa ndokwa naye ng'asobola okugenda ebbali wali n'ateekawo kanasale beedi okitegedde n'asobola okusimba emmwanyi ze awo oyo oba omuggyemu naye mulimu ebirungi kati nga bwe bagamba nti okuligestalinga cooperatives bazeewo obwegasi bw'abantu abalimi b'emmwanyi ekyo kijja kuyamba okufuna bargaining power y'akatale okiwulidde ate basobola okufuna amanya Damali Kibirige Damali bw'omala okawa mu biro amanya Damali Kibirige honorable neyanziza musaala gye tusaba waliwo etugambira totwala mukemebwa n'olwekyo abalese layisinsi eyo mbu layisinsi oli alima emmwanyi ng'ate kagenderevu obwavu buli mu Buganda Central Region. Nze ndabanga n'ako akagenderera akagamba nti Abaganda tubateekere ddala ku ziro babeere baavu kuba omuntu abadde yeerimira emmwanyi ze ku kyalo eyo nga tafaane ku zino sente zino ze bagaba abakajjajjasi ze bafuna ng'oli yeerimira emmwanyi ye n'atuuka ku sizoni n'aba ng'afunye sente n'aweera abaana be n'ebyokulya n'oyeegula ne sukaali. Kati bagamba nti layisinsi kiringa nti era abantu 4-5 mu gavumenti abaguze Buganda yonna kiringa nti bebeeyagaliza bakole ki balime emmwanyi. N'olwekyo mwe ba MPs yadde pulezidenti nkusaba olemekemebwa kuga nti olisayininze leka abantu balime emmwanyi zaabwe nga bwe bateeka okuzirima muleme okubakugira mbu bafune layisinsi. Ate akabise bo nga mmaliriza Buganda erina ekizibu waliwo bano bamulyansowole neyeefuula mbu yegundi sijja kwogera linnyo omuntu ayinza oga nti onjogeddeko nti ye Kaddu Mukasa nti ye Kibirige nti ye Katongole Wasejja kyokka nga gye yava wala nga ye ayina akadubudubu ku Buganda kugiteekera ddala kuki ku bwavu. Amanya Damali Kibirige okuva ekitebi wamuberwa akazindaalo amanya Henry Mbiruma Hatima nationalist okuva e Najjanankumbi. Bwe mpulidde mu kuteesa kw'emmwanyi n'amaziga ne gankwata ne mpulira nga nnenyambidde nnyo olwaffe abaana abazaalibwa ku mulembe gwa Museveni tetufunye yadde essanyu yadde akamwenyumwenyo ku mulembe guno kubanga buli ekyogera bagamba gavumenti y'Obote yakola kino nze ebyenjogera sibiraba ku gavumenti ya mukama wange byekoze. Kyensinza okulaba obojjawo emmwanyi ffe twalondanga emmwanyi n'olondayo eddebe n'ogenda otunda n'ofuna kasukulu fizi n'ofuna ebitabo naye bw'ogamba nti munaku munnange tajja kusobola kati anajjawo ssente ziri mayiika era olinga gwogobye. Abanakumba eraliikiriddeko kubanga bano abasajja abagula ettaka abalina obusobozi okulima emmwanyi ennyingi be bannaffe bano oli omusajja obedda bayogerako Abaganda kubanga bo be balina amaanyi be balina ssente be balina ebitiibwa. Kyova olaba ne bw'aba akugamba ng'alina waakugoba bw'omugamba sebo paakinze bubi munnaffe ono Omuganda akuddamu bubi
tebakyalina njogera tebakyalina mwoyo gwa ggwanga naye abavubuka ab'emyaka gyange mbagamba temwesiba ku bubbi mwefunire ndagamuntu mulabe nga mwetaasa ag'amateeka amabi ag'emmwanyi nti ono alina yajja okulima tugajjewo amannya Henry Mbiruma Hatima nationalist wa bintu Juma neyanziza nnyo mwami Kaddu Mukasa buli akwata akazindalo yita mu bwangu yenze biti Juma na Mirembe mbagambe nkya n'eggulo nti ndi nabbi wa Mukama amina era nayawulibwa mu linnya lya Namirembe Katonda yanteekako eddoboozi eritazikira genda ku nsonga kukyanditandika era ensonga gyendika eno ya Bwakatonda yeekabya abantu emisana n'ekiro okuttibwa kw'abantu kati omwami ono eyafiiriddwa omwana atunuulire mu maka ge ebigenda okubaawo ajja kulaba ng'enkya ye yennyini oluusi yeeyongeddeko ekitiibwa okusinziira w'abadde oba mukazi we oba abaana be ebyo biri mu Bwakatonda asonyiwe abo abamukoze ekyo naye buli omu abeere nga yeegayirira bwegayirizi Mukama Katonda aleme omukola obubi obwenkanidde awo olw'okuba twagala ebitiibwa ebisingidde ddala ekyo tekiri mu kuteesa kwa muntu kyo kijja buzi naye gwe woolabira nti kize ogenda okulanga amadaala ago geeyongeddeko naye Mukama Katonda ng'era agamba bw'ati nti muziitibwa ssaddaaka omanyi Obwakatonda bulimu ebiwayi bingi eriyo omusaasizi n'atasaasira muziitibwa ssaddaaka mulekenga okukozesa omubiri gw'abantu mukozese bisolo kati abakozesa omubiri gw'abantu mu bw'omwoyo ne mu bw'omubiri mukola bubi nnyo neeyanziza Kawoya kale sekendi zinga 3 neyanziza nnyo Honorable Kaddu amannya gange Kawoya Abdulwahab debater ate ngenda kwogera obugabo butini mu ngeri ya science Honorable Kaddu ensonga eno eyazze tugyogeddeko ku musolo gwe baagala okuteekawo naye tutunuulire ne ssente ze bagenda okukozesa yensonga gye mbadde nsinga okwagala nze Kawoya kuba obudde bugenze nja debating olulala kuba obudde